Ramona, you can't come to the bizibu. Sinaba na kubi vamu na yoyagala kunyongira bidad. Ebyo mulenze yabula. Anae chichanyi ne chaliwo. Saga abyogera ke. Subi. Raymond bamu omuzza mu lw'abantu bano. Chichi. Okusoka batabazadde baffe. Kati bazza kunza ne mwanyina zibakijjanya. Ramona olabwe. Nasonyiwa kwa ebyo n'ebigenda mu maaso naye sijja sobola kuyamba. Subi. I'm a lawyer. Asking questions is how I make my living. So, who are you, Ramona Miti? Or is it Ramona Muwanga? You thought I would never find out about you?